abazukulu ab'obuwala bajja okubuuza ku bagenyi baabwe era nga bulijjo. Senga owensonga yajja n'abuuza ku bagenyi baabwe. Wano taata n'amubuuza ebibuuzo nti muba abagenyi abazze abamanyi. Era de basenga. Yes. Wewa.
chitegeera mumbera yobudde fana na bweti amasoko gajja kolufu kubanga era badde njagala ogenda ondako omuntu oyo awerekeddwako abangi naye oba tokyalaba taata enteekateeka yakolebwako era nayo weeri senga munange tebwofuna kintu kya mulembe nyuba naye senga mukubireko mu ngalo senga oyiwa mukisa nyo okubira kato naitwa ambulance ati munebwebwe mutomerera awo yera ye mutwalira bwe mulaga ate bwewabawo okuba essimu munange senga eggalo bindi yiino bitujabira biromu wewaawo oba mwanyinaze omuletedde galubindi ye njagala taata tweyanziza ye yennyini omulungi senga tafunye galubindi babadde nebabuuza senga nti ozifunye galubindi zifunye ba awo kati olaba njagala ndaba bulungi kakati nno senga n'ensonga eno yengeri gyojjajja oye tetwagala kakofu wadde kyekikoonako naye ate omugagga tabulako mulebesi bwekwatya kumano bana bakuliraani baakakwata mugagga bwatyo ku mukolo gwe balibeera basenga naabo bali kutawaanyizaawo ye leero olulwo taata tweyanziza otyo mwanyinaze kofunye kaluhindi zaffe ezo badde njagala oddeyo eri ate oteekateekere byeŋŋenda okusaba